Oh yes, mugamba mutyaba na Kampala, mugamba mutyaba na Uganda, mwebali kuwanti mutamula na febanga lyonna. Nakulwa lero mchala mkulu wa maikidwa nga Juliana Kanyomozi Akuzze kuwanti ajaguza amazali wagwe binji, banji, amagaliza iranga binji yasubiza kuwanti akolera abantu wajaguliza amazali wage nga alinesa nyopiti vijukira kazala umwana mpola mpola tenga no mkozi wa NBS manyikidwa nga Samson Kasumba na wechitio ya unye ya smart sekadono kuwanti afa uluwa kabenji kia genze masono kuwanti afuna wanano government ya sobo kuwanti mudu kilida mpola mpola na kusoburo kumanti yesi bintu biteleza muga mutya wachaliba nga Arsenal the Gunners mugamba mutya mwebale kumanti oboli yao mtu kwa kumanguzi ulalero unakulalero wachaliba Arsenal basa mwendo kumanti wangula umupira guwabwe wale Saka yasa mwendo kumanti ateba gole ya sose atenga ne msajia mkula mankidu angama tineri nga vaku bench jukila Saka yafunye inja rao mpola mpola msajia mkula mankidu anga Matineli nebamu ingiza na ina sabudo kumanti ya scoring. Arsenal neba anti ewangu de golo bili kuwerele. Sabudo kumanti ya kuba kuba Newcastle ku Emirates Stadium mumakagayo. Mchana mkulu amankidwanga Hamisa Mebetongo no ye ex-girlfriend wa msajia mkulu amankidwanga Diamond Platinum. Ya sabudo kumanti ya wa sinkana Rick Ross. Juki lanti ya mchalo no ba tuachiri kitu kutia genze Dubai. Jangene de masa nukumanti ubuli yao atunda imuku bitundu yu mbirigwe. Jibaita Nsoro yasobola kumanti asanga rapper African rapper nga besinga mugwanga lya America amankidwa nga Rick Ross nibavinga big time together erango boli yawe ebintu byasobola kumanti bitambula then waliwo bawa Irene Namubiru amankidwa nga Sami Kasule yagira maso nokumanti adetinga nokumanti awasa Maureen Kabasita eyakuimbira kayimba akamankidwa nga Kasengeja ebintu bigira maso nokumanti bimono nekira tuli nabagamanti walinaba nabyagira maso kuwanti ya ingiza musiaga eranga alinachi baita domestic violence agina masu nukumanti ya kuwa mchala we sonuwecho yisonga zinozitu use mubabu yinza mchala ya sabi ya batu abalwani zibe dembe liyobu ntumasoluku wanti wajia neba ingila musonga zino masoluku wanti wagonjole yisonga zino mpula mpula jukira ono msajia munamaje alina yalina banzi jibamikidu wanga fusion bande munamaje yenanyi ni waterfront beach entebe msajia ono mgaga nyo sonuwecho msajia ono alangibu kuwanti oboli yao mbu aingiza abana watumu visiaga and same time mbu akuba umchala iwaka okumufira ko mufizi Maureen Kabasita bya vudde na abantu ategeza so tujja kusigalanga tukutegeza ebintu nga bibiri bitambula mu gwanga letu Uganda tugenda kutusako embozi bwachi abantu balowoza nti buli awo NBS ya government nensonga lwachi mbu buli awo government ya supporting ene yale mtetu manyinyo tujja bikutusako those are the allegations zezgina matu kwanti zitambula mpola mpola mu gwanga letu Uganda tukaniza kumkutuga fyo mganze kumanyikidwa nga Uganda mkamoli ya ndubo zwa mtantambi chimso number rich boy ya Maxud Junior made in Uganda wevali kumanti utambula nafe gwechali wangewe na tambula nange bangalio nanku samwechitiwa erangamant big up on yourself wevali redara kumanti utambula na funa kuruwa lero princess of Toro tengo mchalo no muyimbi dara ya kulako ku Capital FM emyaka jeda ya imbanga enyimba zaba Celine Dion atenga mchalo no influencer mubintu binji mchalo kwetu ogera kugunjuka ko simulala bamuyita princess of Toro one Juliana Kanyomozi yasobodo kubanti atuka ku mazali bwage atenga mazali bwagano yagatu seko yasobodo kubanti jubilating ngano kubanti celebrating in style waliwe ebintu ebadde byewunyisa waliwe ebintu ebyewunyisa anti all along omchalo no baba deno butakanya ne mchala mkuru amankidwa nga Irene Namubiru kitwezo kubante tabo yabako musajja nange gwesi manyi gwesala bako ya sobo kubante ileta bana ababili okwao kana nenga ate baso kubante babaringa they are beef ne baso kubante bari consilinga mpola omchalo ni sobo kubante boli bari consilinga no omwami no ne bari consilinga ne bajjawo obumulumulu kumazali bwe gatu sejiana
Kanyomozi omukyala mwenkidwa nga Irene namubiri yomu kubasose okubanti bagaliza Juliana Kanyomozi amazali bamalungi ne kapate nsubira kabade kamanyi nyo Juliana asula walirunguja kumpi ne producer Crocha wa Brown there abalirunguja mmanyi wateru kubanti achiringira atabade chatabu nyo ntimanji abagezo masu nukubanti bamu celebrating babi itagula nyitungo ngono yaliko muja wa Juliana jukira nti babi jukira nti Juliana ebisea bivakulia enyimba ne Bobby Wine tata wambana yani ne mama mbile chatu vizu kwanti uli yao his excellence the ghetto gladiator bad Bobby Wine ya gina masu nukumanti ya kuata mpola mpola nasabula engoma ngamba matokina alinyigira dara nasabula kumanti jamu oluyimba mpola mpola so bani mamu kabifa katono ne babi na inge ibibabi baringa sofakati babi ya fumbe waka atenga Juliana uli yao na ya funo msajja gina mamasu nukumanti mkwasa ganya tetumanyi bawa Juliana mtufa bala labagamba Jenom Hose atava labagamba ubani soso fati tunaba kutege ila bawa Juliana mtufu na inga te Juliana watu kide kumiaka jie mpia nga ino mwano mpia manikidu anga baby taji kuyagense masu nukumanti azara mpola mpola so yeyo range wa Juliana Kanyomozi nsobolo kumanti nkukiliza nsobolo kumanti nkutuala awalala ewa msajja mkuru amanyikidwa nga Samson Kasumba. Samson Kasumba yafunye accident recently. Omusajja ono yasobola kuba nti agwa ku kabenje era nga ekintu kyasobola kuba nti mutabukako omwami ono yasobola kuba nti asimatuka watono nnyo kuba nti afa. Now omusajja ono kuba nti asimatuse kuba nti afa banji aba opposition especially ba MPs kugata abanu especially abanu bagira maso kuba nti obuli abagama nti omwami ono yagina masu nukumanti alaga size side mukaruru eranga opposition leaders ne opposition opposition supporters they don't like this guy seriously ne wakubade nga temamu agala omwami ono omwami waliwo Jenom akola ne Jenom Hose yasobola kumanti obuli yao achalira ko omwami amanyikidwa nga Samson Kasumba okulaba embeera gyalimu yagenze omusanga nga obuli yao yafunye ebisago ku mukono nafuna ebisago ku mumwanga bobirabawo nafuna ebisago kuguru eranga gina maso nkumanti afuna obujanjabi wano Jenom kainrugaba mhozi oboli yao abasinga ba NRM gwebagala afuke next president yavuddeyo nayozayoza musajja mukulu amanyikidwa nga Solomon Kasumba okuba nti awona accident omukulu ono namugamba nti kulika accident my brother nkimanyi bulungi nti sofa obulamu bwe babadde bugenda naye ate mukama mulungi nti wasobola okuba nti osimatuka kabenje aketabu mpola mpola era tukwagaliza birungi byeregenda mu maaso nokuba nti yes mukama akuwangaza kubanga tulina ebintu byekkola bingi biyitirwa obubaka bavudde wa Jenom kainerugaba mhozi abantu batandikidde okuba nti bagamba nti all along babadde bebuuza lwaki NBS TV egenda mu maaso n'okuba nti esupporting ebintu bya gavumenti especially egenda mu maaso n'okuba nti covering press conference z'abamagye ne police kugata prison n'ogenda mu maaso n'okuba nti obuli awo eyisawo ebintu bya NRM ebitera okuba nti factions za NRM n'amawulire ga NRM agasinga obungi kugata ne programs zaayo nti aba NRM n'abantu abekikola b'ekiki bagenda mu maaso n'okuba nti babakyaza bangi nnyo n'abo positioning nga baliko batono bano batandise okuba nti basuspecting nga NBS TV okuba nti ya gavumenti era nga batandise okugamba nti oboli awo Jenom kainerugaba mhozi yasobola okugenda maaso n'okuba nti bavujirira ssente mu NBS TV newankubadde nga ba NBS bagenda maaso n'okuba nti babyegaana abantu public egamba nti NBS ekolera gye bayita Yoweri Kaguta Museveni jukira nti tulina midiya za gavumenti ez'enjawulo okuli New Vision Group Vision Group eyo kuliko newspaper emanyikiddwa nga New Vision kuliko kuliko olupapula omanyikiddwa nga Kampala The Sun kuliko Obukedde kuliko West Radio ne West TV kuliko XFM kuliko Aruo oba what something like that so kuliko gundi nyingi za government so far tulina ne UBC zezibadde official nga ze media house za government na inga so far abatupata tukubantu wa pointing nga mu NBS engalo nga bagamba nti kumanyi gedukirako nesprit gedukirako n'abantu abali mu government ekolaganaje bagenda mu maso
abantu bakulagana ne TV ekiragala bulaga senti oboli yao eno TV ya government tujja kuulira ebivaayo ne wankubadde nga tefa abantu manye nti oba ya King Kalisa yali akula mu State House by that time navaayo natandikawo ekintu kyempola mpola ate nga yatandikira wali ku mukodomi wa Sam Kutesa manyikiddwa nga Nathan Igeme Nabeta ngono chali yali MP we Busoga Jinja East MP yes mpola mpola so far we try to manyi nahinga ekintu kyasobola okuba nti kitwanzactinga paka mayo level jetulimo mwebale kuwanti mutambula na Fevanta Ntambi Jimson number rich boy ya Maxuri Junior made in Uganda kansuguro kuwanti nkoma umu part 2 nkongire amauri ya malala.